Hey, mama. Nasa sokula mama. Kale. Muli mutya. Baba wali. Wali na yabadde yebas. Mata sabo muntu kireko kuba nina byenjagalo mugamba. Hey, kale kabukuiti. Mama. Mama wali wakwagala akole. Chichi gwampita nyanya zota sobola kutunda. Che nyanya na gambia za chikumi chikumi wali we chikule myo kutunda. Nda. Bagala change. Gwe gule si chaja kwataganye nga nakawera agenda mu ngala. Sala no ba. Je ndio lyotya. Mulungi. Buzi buchi. Babera nga bobimanyi bizibuzibu bizibuki nga bizibu bibakedde kweje emyako onyenya mutwe nga mbuze esinda nkuba lwa bizibu nze baba nnobyeyo kuba nkoyo okunkuba banayo lyo omusajja akuba ah omusajja nakuba kumacya nakuba ekiro nakuba buli kaseera nga titakulekera na kyakulya hey. Ah nze mbikoye hey. Twakugamba nga wano nga wepalula ku myaka emitono ogenda ne wefumbiza eh hey, obufumbo alio buyita mmere kunina kiri kiyungu kiri bakiyita kiyungu omukka ne bwe gubeera gutya osigala ofumba ane da baba waliwe kisukka walio paluka ngo subira chi eh hey, kati okoyo kusotanga ka boda boda bakuyo juli dem naye tena abasajja olumu Waluwo gwolabanga naye bali bakuyambye buyambye okuwa sango ino okuguma ye obwo buntu ntu obutini ngo oguma kati ani anakuwasa gwe naye baba ngabwo otunula ngabwe wenkana weno linga achali kumabere no musaya abasajja olumu nawo mubasasire yali akuyambye na buyambi otyo kati olwo olwo ze wano oba oyitidde obuyitizo ogenda mukyala Nzize njira mbera ko wanungabwe njiye chidako. Nyabo, mchale wa mweje bakuzara jyotamanyi. Obe kuberi akuleta okujje Kampala lyotamanyi. Naye baba. Nae sebo, nakede ne nongo use nyumbe eno. Emini mje waka na joji wa minji. Esi manyo baba chala mwagala chidara. Miri mche minji jogu zanti miri mminji. Sima nchichicho ya gara. Bulichimu nchikola wane waka. Na yobo veda wano kastamfuluma buwenti neweba kano da kutivi no ukuri obuli ndoza. Tolina mwana ganti ya kumalake mirembe. He? Nyingi dewalia mazimaga katonda ngamu diro munumulu mira. Katika mbuze muno walongo sezamu. Yes, sebe nakede kumashani nongo sobu meza wuna wuna nembu simu lako. Enyumba yuna nenjela na bulungi. Okakasa walongo sezamu. Yes, sebo. Tina, chino chi. Nefufu yiyo ujidaba. Ujidaba? Eno sefufu? Ngabu manye mbela ye chale lanze nganzileyo. Ngabu manye mbela ye chivuga. Gwani kwa inzo kwetu ngakari obulungi. Gakule mye kumanyira migojo rachito jigumide nyabu. Ababa chisuse, nebobera gwe na uvayo. Nze mbera jendi musisobola bantu wabula siba sobola. Kubane nakasolya una numi omutwe. Kati nabera no buberege bumeka wano. Nino omugugu ogwange nange gwannemerera dda singa nali nina gye musula singa na musula dda. Ate era nawo ze ngenda kukolera ki? Baba nze ngenda kuyiya nfuna ekyokkola nkole. Wabula bannaye tulumbiddwa omugenyi n'akagaali. Katito ina banga gereri osubira kubeera wano. Anze baba sidda yo.
ngenda kuyiyanga bwensobola mfuna omulimu nkole. Kati nkubuulira ebintu bino. Bw'oba wa kugamba nti ozze wane ewange. Wane ewange embeera n'abakozi. Ono yannumya dda omutwe wano. Era singa sinze muzaala. Singa namugoba dda. Kati naawe saagala ojje wano nfuukire kagumba weegoge. Nze sibeera n'abantu bagayaavu. Obwo obugayaavu bwe bwakutwala okufumbirwa nga tonneetuuka ofune abakulabirira. Nze mbeera n'abantu bakozi. Nii baba nze siri munafu. Bw'oba okkiriza nti ojja kukola, obeerawo. Naye bw'oba tokkiriza nti ojja kukola, awo ng'onoonya erikulese ng'oddayo nga bakugunda ng'ente. Baba nja kukola nze nkugambye. Nze mbabuulidde. Nakasolya. Wanji mama. Ky'ogenda okukola. Ogenda kukwata ekisumuluzo. Ogenda okugulewo ewaka. Faakuuza buli kagoye konna akaddugaleeza engoye ezimazeemu wiikisi essatu zonna. Kwaba atandikira azooze. Ozooze zitukule. Ne kateni ezo ziruddewo nnyo eziri ku buliri ndowooza agira bayonna bwegubaasidde. Zonna ozikwate ozooze. Nakasolya sabbuni waba tamala. Genda wali ku dduuka we tutera okwekoppa. Ewekoppa eyo ekitolo omugambe maama bw'ajja ngenda kusasula. Ompulidde bulungi. Ye gwe naawe essimu yange gy'oli mu kumalako omuliro. Bannaye baana mmwe mwepakula. Mugende. Ye gwe kati zino zonna ensawo ze weetisse olina ekintu eky'amagezi kye wasibiddemuko n'oleeta kwe tunaatandikira. Baba zino ngoye zange. Era walabye kujja ng'owambagatana na butundu bwa ngoye. Wabuliddwayo ekintu eky'amakulu. Ky'osiba okuva ew'omusajja ku myaka gy'ofumbidde. Ate ze nagenda naki? Labani. Eri TV ey'ekibiina gye mbadde naye ekulemye okuteekamu ensawo okujja nayo. Ate nze yagigula. Leero kano akaana ka maama nako kansala. Obwongo. Shia, ofumba otya egyo gyonna emyaka n'otayimukira mu bitanda, nze njijja nabyo. Mukyala mmeeya? Mukyala mmeeya? Gavana! Oliotia! Ndi bulungi! Ogamba otya mmeeya? Sanyusa okula! Nenga okusanga! Ogamba otya? Obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi! Oliotia! Nange sibadde bubi! Ndi bulungi! Kituufu! Owaaye! Naye! Nange sitegedde! Ati kati! Leero sazeewo yambe ku mukyala! Omanyi mukyala wange yandeseewo n'angamba mutundireko yagenzeeko ku kanisa kusinza ku mutonzi. Ne ngamba ate kati mukyala wange ate angambe ngane ntengwe mukyala wange ne ngamba nange kansigalewo. Meeya, kaziyiza olwo nkoze otya? Ate okukola otya? Meeya, tuweerabidde amangu ago. Tekimanyi leero lwakuna? Nkimanyi bulungi nnyo leero lwakuna. Tekimanyi buli lwakuna beredde najiisa. Kutagala kwonooneka. Nabadde kati ate nkijjukidde. Ate ne seneta abeerayo. Wamma ne seneta gy'ali. Kati bose bw'oyagala kusigala wano, nze ŋŋende nzekka. Olabye ekyo kijja? Kameza kantwala wake nfuufu. Si nfuufu? Si nfuufu. Kati awo waba walongoose? Sebo nalongoosezaawo. Simanyi. Waliwo ebintu ebimu bye neebuuza ddala. Oli waka, kiki ekikulemesa okulongoosa amaka ago? Ye enfuufu eyingiramu etya mu nnyumba? Kuba nze nsobera obungamba mbu nalongoosezaamu ng'enfuufu ejjudde muno. Tina, tokimanyi nti obukyafu kwe kuva endwadde ezisinga obungi ezibonyabonya abantu? Tokimanyi? Sebo nkimanyi. Kati, tunula. Naye nga nalongooseza bona obudde bwalaggulu maybe enfuufu ndowooza ya obudde buyise. Nfuufu wane wakoberawo naani? Bana Tina, bo mukazi omuyonjo. Yeseba. Okitegedde? Yeseba. Tukeera ne tugenda ne tukola ssente. Okitegeera? Nenfuba nkulabirire. Nga kyensinga okwagala. Obeere waka weeyagaza, oleme kulwala, obe n'emirembe. Naye gwe wennyini oyagala kwereetera buzibu. Tina, njagala weeyise obulungi bw'olabika kungulu. N'omuntu nga bw'atuuka mu maka ago alabira ddala nga mumaakinga. Obukyafu kibi, tinalekera awo obukyafu. Sebo, mbadde nsaba kunsumira, tekijja kuddamu kutuuka.
Oba waleesa abantu bo ne muba muno ne mudigida ne munonamu. Nedda mwami sinakwetako muntu waka wane eno. Ewaka era nsiibawo nzekka. Saagala bukyafu. Weefeeko. Teraayo amazzi. Kubanga ebintu bya mukyala wange sirina muntu gwe ngenda kubirekera. Leero genda onyumirweko, genda munyumirwe. Nsisobola kuvaawo wano. Meya leka tekisoboka. Sisobola kutambula nzekka mu kkubo. Bandaba batanga nsukunda olubuto ngenda nzekka nga meya mmulese emabega. Ngende nywe nzekka ntuuleyo nga meya osigadde. Tekisoboka. Meya, tugende ate ky'oba omanya. Olaba? Okimanyi nti ninamu? Sino zonna sente? Ng'ombe osigala wano? Wabula era. Leka naawe. Ate ne seneta gy'ali. Bw'oba olinamu ne seneta nga gy'ali. Awo kyawedde dda. Kituufu kaakati ankolebwe nti ebintu kambiyingizi. Mane. Meya, obadde ki? Olwawo obudde bwatugire sedda mbireka bulesi ngende mbirekaawo yate omukyala wadda alowooza wakavaawo kikola kati gw'olomalira obudde ate yinga ati galawo era tugende bugenzi kambireka ebyo byensonyiwe tugende akati gavana nkansooke nkule nkeko wano nkatono ntwala akasente mukyala wange nkeyandekedde akw'okusuubula nkatereke ndyoke nkusange wano ogira okuuma meya obudde na omala obudde kati ezo sente ne woogenda nazo tekirina buzibu ezo zitereke togenda na kuzikwatako ekisooka ninamu nzirewo emba nzigweddemu seneta gyali agenda tugulira kituufu kakati ebintu kambireke wano ebyo birekaawo obaye wadda alowooza wakavaawo kituufu anaabyera AKASATTIRO BASATTIRO